Halo sebo jebaliko sebo nzibampita mukunja mu program sisimuka tuli mu ndobeso. Mwami mukunja jebale sebo. Kale nawe jebale. Kale mukwale. Akubanti muganda nakuweleza enamba n'olwawo okunziramu. Naye ng'ensonga yange nga bwe nali njagala ngikunnyonnyolemu mukama wange. Nti enamba eyo gye nakuwa njagala ogikubeeko muganda wange. Anti kakati obuzibu mbeera n'abantu bangi gwe olunaku nfuna endobeso nga 100. Kituufu kati ngenda nnondamu mpola mpola kati nkutuuseeko. Nekino banne mukama wange kinsuseeko kakati enamba eyo gye nakuwa badde nsaba onnyambe nina omukyala yagenda nanneesibako naye amazima ga Katonda mukunya nga sitadde mugamba nti kuteekamu yadde akawaayiro akalimba omukazi yanneesibako nga bwe namufunyisa olubuto emuzaalamu omwana naye nga amazima ga Katonda muggulu simuzaalangamu yadde n'omwana seegattangako yadde naye olunaku n'olumu. Naye kakati yavawa oba teweegattangako naye n'agamba nti wamuzaalamu omwana. Biba byanfuna nze kasa namulaga ebyange naye n'agamba ndoza ananzibirawa ayagala nswaze. Naye nga teweegattangako naye tomwagalangako tomukwanangako. Yadde n'omugambako nti wowayi Katonda muggulu sijja kulimba muganda wange nenjagala omundobeseze tumanye ddala kitali w'omwana yani naye nga akazito kendiko ku mutima gwange muganda wange akazito kammenya muganda wange sijja kulima nsaba ontaase mu kino. Kati kyembuuza amannya go gwani? Nze mwami Sentamu muganda wange. Sebo. Kale onayogerako naye? Saagala kwogera naye njagala mmanye bumanya ani taata w'olubuto. Taata lubuto yani ebintu byenjagala okumanya. Beerako kale. Kale muganda wange. Beera feme kyeta buli ky'omuziki kakate nkatumu kangemu. Yebaleko nnyabo. Wabula emissimu yo kubanga sikuwulira kyoba omanya ngenda nakujjako. Wangi? Nakuwa akamanyiiro. Nze ndi police officer waliwo omusajja ali wano njagala ojje tufujjeko DNA tumanye ani azaala omwana oyo kubanga bali abasajja babiri abamukayanira. Waliwo Sentamu ne Goloba. Kati buli omu akayanira omwana oyo muleete tumutwale ku DNA tumujjeko DNA tumanye ani azaala omwana. Tukoye ebintu bino tubikoye wano ku police. Omwana wa Sentamu. Omwana wa Sentamu. Kakati ate ye Sentamu yenga ate yagamba nti omwana wa Goloba. Omu police officer kankunyonyole. Oyo Sentamu. Yankwala. Nsoka nemugana. Nembera nga mulota nga mulota bulemba nebase nga mulota njigira mu birooto. Naye era nga simufaako era nga mulota nensidala nga muganye. Ng'omulota akola ki? Nga mulota njigidde mu kirooto ng'ayagala kukwegatta nange. Nimala nensimuka mu kirooto naye nga buli ntekawo omutwe nga mulota. Kati ekyavaamu nemulota nga nebase naye mu kirooto nemulota. Nga nkutte. Mu kirooto yakwata mu kirooto? Iye mu kirooto kyegiramu yajja nankwatira mu kirooto nankozesa naye nga nkozeseza mu kirooto. Ate sijjukirako olunaku lwe yali ayambadde kapiira. Mu kirooto? Mu kirooto nga mulota nga nkozesa nasooka nemulwanyisa naye nga omanyi omusajja anansinza amaanyi. Namala nankozesa mu kirooto kati ekyavaamu nange nenyumirwa bye yali ankozesa. N'okola ki? Nenyumirwa bye yali ankozesa mu kirooto.
kati ne tugenda maaso n'okukola eki ne tugenda maaso n'ekyo ekikola naye nga nali ndoota muloote era nagenda ng'okudde ngulu nga nvudde mu kirooto era nga ndaba ninga abadde n'omuntu mu byaddala mu kirooto ng'onyumirwa iye namala nenyumirwa mu kirooto ye n'olunaku lwanyumirwa yasambayo okulooto ekyo kirooto nga nkwesiza mu kirooto namugamba nti nasentamu nfunye olubuto namugamba nti nolufunyo kya nemugamba nze nfunye olubuto mu kirooto era kakati olwo era nga kutte bukwasi iye yajjanga nankwata nebimala nebinyumira naye mukazi gwe weetaaga kusiba omusajja namuloota nga mu kirooto nga nkozesa ebintu ngaoyinza ogamba siri mu kuloota nga tubikolera ddala nange simanyi oba gwali muzimu oba yali nga muntu bya ddala amannya go gwani nesaala okakasa sentamu yakufunyisa olubuto iye yalinfunyisa mu kirooto nange simanyi oba mulogo oba yanjigiranga bwatyo nga ddala okikakasa omuntu asobola okufunira olubuto mu kirooto nkikakasa mwenabufunira kuba gwe nalootanga nkozesa ate nasookanga muloota nga nkwana nga mbireeta nkwana kyavamu ntandika obbiroota nga ddala tuli mu kikolwa gyali mirundi ng'emeka gyali emirundi ng'etaano olumu mu kiro kimu yajjanga n'emirundi 2 nankozesa asooka nga najja omulundi gumu nolowooza nti nooba kiwedde obanga zeotuufu kutwala ogemukwala muntu y'omu era akomyewo mu kirooto ng'era akozesa byebimu kakati nze kyendabye ebintu bino binnemye okutegeera jangu ku poliisi tulabe ensonga zino tuzitereeze nze saala ndije ku poliisi katula ku poliisi nonayo ekinga tata w'omwana mumanyi sisobola kujja ku poliisi oba alabirira omwana w'essentamu oba tamulabirira yamanyi naye ng'omwana waalina omumulabira sawa kujja ku poliisi ojja kujja nekati mumutawanyiza ki ate kiki abagambe taata wawo ate kakati olubuto lw'ekirooto lwali lubaddewa kati bwe tubanga omuntu asobola okufunira olubuto mu kirooto luyinza okukeera olumu enkya nga abakazi bonna bali mbuto kubanga abasajja buli we beebaka babako be baloota kati nanti yayinza okubalooza kirooto tulaba bino ebagamba mbu amayembe galungi ekyalo akabeera gavubuka oba omukazi anywa omwenge nga kiki ngomujese oli amufunisa olubuto nga mwalaaliro munanga ono akakasa agambye kirojja n'emirundi egyasooka ogwasooka mbwaludde nga amukwana kati ndowooza ono n'atandika okutendewalirwa n'amuloota mu kumuloota ate mwe yafunira n'olubuto kyali kintuuseeko era omukazi ng'agenda kunzigiramu kuntuusaako buliisa maanyi mu kirooto aba agenda ajjemu engoye bw'ati akaana kanza okusa taata obuugi buzze yawulire ennaku bannaye okusisimuka n'enkunja nakacwa ne amotu mu balambuzi kukyera mukaga katonyeze 3 ne kyenda mwemu akatonyeze 0 Masaka noti nya emunya 25 not 5 ne noti 752 23 nkaga musatu abakyala mwe muba musingo tubuulira ddala osobola okufunira olubuto mu kirooto nze mami Prince nyewakiswa wanayo abakazi nga bayaye saba mu kirooto banayo oyo omukazi asaana miggo ate asaana miggo kiyinza okuba tujja kubuuza ku badokita batubuulire kisoboka mu kirooto okufuniramu olubuto ate olina kubuuza musawo muganda abasimusimu bale kuweereza mikwano no nakitende Silvia neno yo omukyala atulekemu bannange atulekemu ani ayinza ofunira olubuto mu kirooto oyo omukyala amanyi nnyini musajja alabika onomuvubuka yamwegombi luvannyuma naye nga amanyi nnyini mu lubuto naye bannange abakyala tukoze obukolomooni obw'enjawulo olubuto nalufunira mu kirooto imagine tumiddeko taata mukibi Friday Kasenge Kansala Jamila mama Nadje Kapeka Buloba Bisase Kapeka Buloba ne Ankoloba sigati zina kitende Silvia n'okuna kakywari bali kutuweereza kasita ekituufu omusajja akitegedde kibadde kitaganga n'endobe sena agirikodinze bane mwe bali kutuweereza nomuna kintu gyoni toba agakazi gabaaki okimanyi nti kati agakazi gegekwanira abasajja tegutusirwalirako teri lubuto lwa kirooto amma mwe bali tuweereza nomuna kintu gyowanita we bali nnyo na kintu gyowanita Boku wanjisebo ono eme natete
agamba Nakachwa ne Amoti tuli bulungi tuli stable bannange ebiroto bitutuusizaawo nkugambye abantu katugenda kutandika nga bafunira mu birooto bannange abasisimusimu asuze mutya Amoti ne Nakachwa bannange mukunja nze bino binsuseeko afunye olubuto mu kirooto ono yeetaaga okusiba bw'aba teyeetaaga okusiba bamutwale bamukebere obwongo buliko ekikyamu ekita buli amanye eddoboozi kamugema amanye katene senga ngenda Kachwa musizaako nnyo kale mutabani mukama akumpeera omukisa naye omukazi olowooza singaye oyo omukyala muyaye buyaye naye addewo akajanja musajja yajjanga mu kirooto mukunja Amoti ne Nakachwa mwebale kuweereza onabeera Kaliba Benard Plechfoot ow'ensasaggo omu bw'ati naye bano mukazi atulekemu naye nze ndaba nebyayogera bimuswaza kuba naye yennyini alaba nga byabuyaye atuggyeko amalala ffe omwana mutwalo watatawo omutuufu mwana wa maama webale kuweereza eggwanga n'Obuganda nkalesebo bamuyita Wizard nga ti promota w'omuyimbi Nusana Kanjako omuyimbi nkulu aliko 2020 neba ne mukunja bitumukonje kayange ndagirabako muyawana badanyumiza ddala firimu eyo firimu naawe mukunja ne Nakachwa mujebaleko mwasize mutya naye abakazi bagudde eddalo oyo tamanyi yamuwa lubuto tamanyi yamufunisa lubuto aleke kusirwalira ku musajja waliwo afunira olubuto mu birooto musiru kyaka alina n'amajembe geewaabwe gamufunisa olubuto aleme waayiriza musajja oyo asiza olubuto mu kirooto banaye ensi eno ng'erabi nokuweera lituweereza Nakachwa ne Amoti nze ntumiddeko Madiina webale nnyo mukwano temukyewuunya kibangawo mukunja webale kuweereza nze Rosette Kansimi wano e Kawempe mukunja nze nange oyo mukazi muyaye alimba nnyo lulimba si omwana si oyo omusajja olubuto lwa kirooto munnange temukiwakanya nnyo kisoboka kale katusembyewo nowe Matugga abasimusimu bale tuweereza nze Mage Matugga ne bannange oluwola ate tubalemu ku magezi ng'ojja situla kuwagira Amoti naye kyeka ndi ku saidi ya Amoti kyeka olwalunywa ku mwenge lwagwa ku kkubo ne balukozesa ne tulowooza nti luloota kumbe teluli mu kuloota bali mu dukozesa bya ddala kituufu lulabika lunywa omwenge lutubalemu ku magezi osobola okufuna olubuto mu kirooto tatusiwalira nako tatumalya na budde nonye taata w'omwana ave ku musajja tamwesibwako lubeere bulungi mwiraba tujja kudda n'abakyala mutukakase kubanga bano babaddemu n'abasajja abasajja abakazi mutukakase osobola ofuna olubuto mu kirooto oba eriyeeyo abasawo abasobola okukonekitinga ng'oli yagaana n'akuleetera ekirooto nakonekitinga enkeera agera asaba buyembe nze byantabuseeko omuntu asobola okukuba enkwaso ng'oloota okusisimuka n'omukunja Nakachwa ne Amoti omubalambuzi